Yoweri Kaguta Museveni tebuhabulwa yazaalibwa ennaku z'omwezi ezibuusabuusibwa wabula nga kiteeberezebwa nti omukulu ono omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda kaakano yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwamutunda mu Lunyanyimbe Septemba omwaka gwa 1944 bw'okwata kalikyuleeta n'otoozaako n'ogatta abaakuulitira mu myaka 80 egy'obukulu beddu yazaalibwa omukulu amanyikiddwa nga Amos Kaguta omugenzi kati muzeeyi wa Tibuhaburwa yazaalibwa mu mwaka gwa 1916 wabula ennaku z'omwezi n'omwezi tezimanyiddwa okumanya nga byadda nnyo wabula olunaku lwe yakkirira ekaganga lwe batambuliza emigongongwa obwato lwo lunajjukirwa nga entakera anti yafa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwamukutula nsanja omwaka gwa 2013 era yassa omukka gwe ogw'enkomerero ku ddwaliro erimanyikiddwa nga Kampala International Hospital lino lisangibwa mu kibuga Kampala wakati era nga gwe mutima gw'eggwanga lyattu Uganda. Muzeeyi Amos Kaguta yali yagaana batabani be okumutwala ebweru w'eggwanga mbu ajjanjabirwe eyo yali ayagala kufiira mu nsi yattu eya Uganda. Amos Kaguta omulunzi w'ente kayingo teyayagalako kubeera mu bulamu bwakwejalabya olw'ensonga nti mutabani we yali pulezidenti w'eggwanga lyattu Uganda tekyamulobera kuwangaalira mu byalo bye eyo mu mafaamu ge agasangibwa mu disitulikiti y'Entungamo leero nga mu biseera ebyo bye baavubukiramu niwe yazaaliramu Tibuhaburwa yali emanyikiddwa nga Mbalala disitulikiti ng'eneesangibwa mu bugwanjuba bw'ensi yattu Uganda era Amos Kaguta ono agenda okukkirira ekaganga ng'atemera mu myaka egy'obukulu 97 era abamu ku bamanyi omugenzi Amos Kaguta bakutegeeza nti empya ze gaali masaŋŋanzira aga buli kinoomu eyamweyuniranga okwali abantu ab'ebitiibwa abayitibwa Abahima kw'ossa n'abantu ba wansi be baakazangako erinnya ery'Abayiro era bwe weetegereza mu batabani be mulimu ayagala okufaananya embeera za kitaabwe omugenzi ng'ono si mulala wabula ye retired General Kalebu Akandanaho Salimu Sale ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gwa Gatonnya oba mu Lunyanyimbe January mu mwaka gwa 1960 ng'ensi yattu Uganda ebuzaayo emyaka 2 beddu gyokka efune obwetwaze era bw'ogattagattamu retired General Kalebu Akandanaho akuulitira mu myaka egy'obukulu 64 munywanyi weesibe enkoba anti ngenda kuleetera ebyafaayo bya Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okuva gye yazaalibwa n'okutuusa kaakano leero ebyafaayo bya taata we nga mbitadde ebbali butereevu n'embaka nnyina omulungi amuzaala naye kati nga mugenzi wabula nga si mulala ye Esteri Kakundeka Nganzi ng'ono yazaalibwa omwaka gwa 1918 n'afa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwa Museenene mu mwaka gwa 2001 era nga maama wa Yoweri Kaguta Museveni ekirwadde ekyamutta kwali kulemererwa kwa mutima gwe okukakkalabya emirimu gyagwo era nga naye mpawo okuwannaanya yafiira mu ddwaliro erimanyikiddwa nga Kampala International Hospital era enteekateeka z'okuziika maama wa Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa zaayindira mu bugwanjuba bw'eggwanga lyattu Uganda mu disitulikiti emanyikiddwa nga Mbalala ku kaalo amatendo akamanyikiddwa nga Lwakitula era omubiri gw'omukyalo ono bwe gwali tegunnatwalibwa ganzikwa mu nnyumba yagwo ey'olubeerera ne gye guli mu kaakano gwasooka twalibwako mu kkanisa era mu biseera ebyo ekkanisa eno yali eyitibwanga Nshwerere Church nga bwe nakutegeezezzaako nti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yazaalibwa mu tawuni eyali eyitibwa Ntungamo ebiseera ebyo era nga yali esangibwa mu disitulikiti emanyikiddwa nga Mbalala wabula oluvannyuma ennyo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwa Muzigo mu mwaka gwa 1993 baavayo Ntungamo ne bagifuula disitulikiti eyeetongodde era eyimiridde bukwa era nga mwami Tibuhaburwa musajja muhima Abahima baneeno ebiseera ebyo baali basangibwa mu Bwakabaka obumanyikiddwa nga obwampololo nga buno obwakabaka bulina akakwate ku Banyankole Abanyolo Abatoolo Abasongola kw'ossa n'abasajja abatuusi mu budde obwo bwali busangibwa mu tundutundu erimanyikiddwa nga Rujumbura lino lyali lisangibwa mu maserengeta g'obugwanjuba bw'eggwanga lyattu Uganda era
ekika kyabwe kineno kyali kikulemberwa omukulu amanyikiddwa nga Bene Kirenzi. Kabaka waabwe eyasembayo okulembera obwakabaka bwa Mpololo nga tebunnagwa yali amanyikiddwa nga Omukama Kalejjesa, era Omukama ono obwakabaka bwe bwawambibwa era ne buteekebwa ku ttaka ne bugattibwa ku bwakabaka obumanyikiddwa nga obwankole leero, era okuva olwo ne kaakano obwakabaka bwabwe bwafuuka matungu, tebukyaliyo obwa Mpololo, era kati bonna beeyita abasangibwa mu bwakabaka bwa Nkole. Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni bwe yali yakazaalibwa n'ateekebwa ku nsi teyatuumibwako linnya lya Museveni, wabula erinnya eryo yalifuna oluvannyuma lwa bino bye ŋŋenda okunyumiza wammanga. Kkiriza tusisinkane mu kavidiyo akaddako oba mu katambi akaddako anti tutandika butandisi. Kino kyo mugenda kukiwulira. Omusajja tulina okumusimoggola okuva ku mirandira paka ku bikoola. Nze Omwana Soda. Export TV to the world.